Tadde ebbali nga bwetuteekateeka emboozi yaffe y'ebivumbuddwa, katusooke tukulage ekyalo Ssumbwe abatuuze gye balaajana olw'ababbi abatandise ate okubafuukira ekizibu. Bagamba ku kyalo kuno kuliko ebifulukwa nga bano gye beekweka ne bafubutuka eyo ne batandika okutigomya ekyalo. Abakulembeze nga bayambibwako poliisi ku kyalo Ssumbwe mu disitulikiti y'e Wakiso basuze balawuna ebiyumba eby'ebifulukwa bye bagambye nti bifuuse bisulo by'abanyazi. Kino kiddiridde omulanga gw'abantu ku bubbi obuyitiridde mu kitundu naddala mu sizoni eno ey'ekirwadde kya COVID-19. Ababbi beeno babba buli kimu, oba newajja ku kiyigo pegipa nti ogiteeka wabba eddagala lyamanyo, bo babba buli kimu, oba sukaali. Ffe muno batulambula buli kanaku, ngatto, buli kimu. Ne LC batutegeeze, kubanga zino zivuddemu obumenyi bw'amateeka obw'ekika ekyawaggulu mu Ssumbwe, kuba obubbi buzzeemu. Ekibadde kituyambye, tubadde tulina nnyo bambega baffe bano, abaserikale baffe nga batubegera okumanya, naye kati bino ebintu biba bizibu nnyo okubega. Naye bwolaba wano tuyinza kumanya nti waliwo n'abantu abasulawo. Emmotoka ebagisamujja ne bagikolako amataala, nyumba webanzigule, oli n'ayingira n'ajjamu kyayagala, naye ng'alabika omubbi waawano omubbi tasobola yingira nnyumba. Mu kikwekweto kino abantu 6 abateeberezebwa okuba ababbi bakwatiddwa ne boodabooda 9 nga beekukumye mu bifulukwa bino. Abantu bagamba nti ababbi bano tebakoma ku gwa kubba, wabula batuusa n'ogw'obuliisamaanyi ku bakyala n'abawala mu kitundu. Okusinga batera kukwata abateesobola mu kadde kadde ogwo. Tugenda kukola ekikwekweto kiri kyennyini ekyamaanyi, tulabike nti tufuuza buli wamu wetulaba ekiyumba ekiboofu, buli wamu batugambye abatuuze nti tekati mukole ki, nti wano waliwo omuntu bwati ne bwati, tujja kuyingirawo ne bwewanaaba waani ne bwewanaaba waani. Abakulembeze beemulugunyiza ku bazadde abawolereza abaana baabwe kyokka nga be batigomya ekitundu. Balinamu kamwana wa gundi, naye tubasaba ekintu ekyo kiveemu. Tujja kusobola naffe okukuuma ebintu byammwe bulungi nnyo nga muvuddemu akantu ako kamwana wa gundi. Kabanda Charles, ssentebe w'ekitundu, alabudde abazimba amayumba ne gataggwa nga bwe bajja okuva ku bageekukumamu bavunaane bo. Ng'amakulu omulimu gwe basinga okutukolera kuketta bumenyi bw'amateeka. Abamenyi b'amateeka bali luddawa, babalabye, batambula batya? Gwe kasita okuuma ekyama kye n'otokyogera. Kakati abantu abo babadde batukettedde bulungi nnyo abavubuka nti ebintu bibbibwa ne babissa ku mapikipiki ne babitwala ekiro ng'obudde bukya, n'oluusi mutumbi ennyo. Kye bamala okufulumya kyekifulumirawo, kye bamala okufulumya kyekifulumirawo. Bikusakiddwa Kayanja Emon, Crystal TV, Omunnyo.